Gamete akasajja kano kanonyako ki awo nonye kyokunkolo boyi naye abatemu South Africa nga nkuwa dressing abajja banzita boyi nayo bakingo ngamba nga nkuwa naye lero nzize nze kutangaza nsi. Comment at your own risk. Mbadde webbanga lyonna nga nsirikiridde nga ndaba abakola ku kyokunoonyereza Fred Lumbuye bangi basusse. Tulina ba analyzers, twalinawo Honorable Zaake eyalipira ka ttiimu akamu bambi n'agenda alabike nga abaako kyamanya oyo ne zimukuba n'azigwamu n'abikoowa ne tubaako n'omwami kanso omukanso wa Mary ne tubaawo ne Honorable Muwada ne bagenda abo nabo ne batuukayo ne kibakuba ne baga wayi ebintu bye tubiwummule ne kiba nti ngendo batangaza olwaleero nga sinabagenda wala nnyo. Ne tubaawo ne muto waffe Pato oyo naye ali mu kunoonyereza nnyo n'amaanyi akola kyonna kyasobolwa naye alabika ng'ebimukuba alabika talaba nja kudda talaba kiki alabika ng'ettaka aliyo obwomu tewali amuyambako ebyo nawe tubirabira ku mikutu. N'abaawo abalala bakola live olina analyzing ensonga tali ttake naye najja okunnyonnyola era ffenna nga bwe tukola ne yeebuuza ebibuuzo buli omu n'ayagala okumanya nti katubuuze byayogera buli omu n'ayogera nga nsirise byonna mbiraba. N'omanya abantu abamu bwe bakulaba ku live zino nabagamba nti ebiti bikiraŋŋana ebisike bibiri tebikuma muliro nga byenkanankana w'ebiti tebikuma muliro ekimu kibeera kiwanvu ekimu kibeera kimpi. Nasirika nga nninze kumala kufuna proof entuufu ndoke ngene maaso n'okutangaza bannayuganda kubanza eri musajja mugezi nnyo nga naye bw'oli omugezi. Mbadde ntambuza ebintu byange mwanda cover mpola mpola nga saagala nnyo ku addressinga abantu ku bintu bya Lumbuye paka nga maze okufuna obukakafu naddala obukwatibwa ku lawyer gwe bayita omufere oba ffenna gwe tuyita lawyer omufere amanyibwa nga lawyer Mustafa Damel ng'ali mu kibuga kya Istanbul. Era nganze omusajja amaze ebbanga nga ndiringira mu buyaaye namanya ekyokukola naye nendeka bannayuganda bagende mu maaso n'okunoonyereza n'entambuza emirimu gyange nga bwe naafuna obukakafu nadda eri bannayuganda ne mbategeeza. Naye nga nagezaako nnyo okwemulugunya nganze omuntu as an individual ne mbuuza nti lwaki abantu abali ettake bayita looyo n'omufere. Ne mbanyonnyola ensonga eyaliwo wakati wa kanso wa Mary ne Zaake ne mbanyonnyola eyaliwo wakati wani abamu temwantegeera mpola mpola nga mbanyonnyola. Nze ni musajja mugezi nnyo mujjeko wano mubuuza ababeera wano abamanyi nsaga kwewaana nnyo mwena mbalaba nze ni mubbi ndi mugezi nange neetya nenkwata ebbaluwa zange nenkwata looya wange kuba simusasula bwa mwezi buli mwezi asasulwa ne tukola ebyaffe mwanda cover bye twagala okumanya nensirika paka olwaleero bakomezzaawo obubaka buno nga buze okuva mu kitongole ekimu kye ngendo bannyonnyola. Era nammwe njabawo omukisa mugezeeko contactinga office zo nze ngendo bagamba mulyoke mukomewo omujalekerawo okulabira live you stop njaga olwale mukome okugenda nga mulabira live musanga gye mugwira ne mujja ne mwasama twagala Lumbuye tomanyi gye omunoonyo yasama wasami we are looking for Lumbuye banne mutuyambe mwasama musonde sente muli mwasama but these are my own opinions bino bye mbagamba byange naye everyone has a right to continue to investigate. Era njabawo omukisa everyone today ngina bawa ne numbers you can continue njagala okomewo nkubire simu ekasajja goli kagezi nabagamba njabba pama mu bwongo one by one mwenna paka nga tufunye Lumbuye. Tula wansi osharinge video owulirize. Lumbuye lwawambibwa waayita webbanga ttono nnyo nitandika okukola live tandika tukola ne tukola waayita webbanga Honorable waffe omulungi mwadanku nyingi nadde Uganda mbukakkamu bw'empola ng'alemeddwa oba alina kye yafuna ky'atatugamba tetumanyi naye n'amaliriza ng'atugamba nti looya ayaganya omusisinkana. Nze n'ekintu ekyo nenkiwakanya mu mpola mpola nenkiwakanyiza ddala ne mbagamba naye bwe nalaba nga bannayuganda beebafu nnyo bagende ne wapato omusajja watu n'abagamba ne badde eno ne babaleeta sime analysis drawing board ne babagamba sime ne wabayo n'abagamba ani ono n'agamba se buli omu ayagala views ne batunuulira. Mumugenda otandika okufuna abantu mutwalo gumu following nze nga nina following kuva dda mbadde nayo kakati ebyo sibigendako ebya following nze na following ensi yonna nemba nina abantu 10 muziki wange atambula nze si blogger
nendi concerned citizen of Uganda kati muterere wansi nga ngende wa lawyer wange bamuyita Van de Merwe nga ngambo yagala kukola kinga mugamba njagala tunoonye ekitongole ettake oba mu nsi yonna ekikulira baloya b'ensi yonna ekinzo okunoonyereza nga tetuyise mu ttake nga tunoonyereza ku muntu ayitibwa Mustafa Damel nangamba first step je tulina okukola tulina okukuba essimu ettake mbuli ekibuga nemuga Istanbul nangamba tukwate police station ye Istanbul twakubira police station eri mu katundu bakayita Alanya ndoza bakayita Alanya tambuza video akatundu ndoza bakayita Alanya bemba sera bide Alanya bwetukuba Alanya lawyer yatandika okunoonyereza abaddenga anoonyeza but remember comment at your own risk terera wansi lawyer abaddenga anoonyereza lawyer mita Van de Merwe musajja wa maanyi nnyo wana abagala omunoonyereza ku mukebereko ku internet ye lawyer wange family lawyer Van de Merwe ali wano nangamba tobako kyogera ku internet paka nga nkuwadde information then you can go back yatandika okunoonyereza ku lawyer gwe bayita Mustafa Damel gwe batugamba nti lawyer ali fake weewaawo nange simanyi muyinza okwongeza okunoonya ngenda bawe namba mwenna muyigenge gy'okunoonyeza mulekeranga okugenda okwanalizinga ebintu nga temubitegeera era ngenda babuulira nti information gyembawa mulina okumanya nti abantu abamu balina okubawalumbuye mmwe mbabuulira tula wansi now mfunye email olwalero luno email ensindikidwa lawyer wange email ngeva mu kitongole kye bayita inlaw wandika kwata bayiro n'olupapula mwena babuulye munoonyereze mukome wano kwata bayiro n'olupapula nga bwolaba ekigambo inlaw mu luzungu inlaw wandika ekigambo inlaw INLAW mwanguwe sagala mugende nayogedde mutategedde kwata bayiro gwali concerned okufuna lumbuye mbawe company eno muji contacting mu manye byonna byembagamba company eno bagita inlaw co company ekigambo kibera co inlaw mu luzungu otekeko co standing for International Lawyers and Councils wamawe balinyaka buka bakayita Alanya ngenda babuulya n'owa police ebigambo byatugambye nga tumaze okwogera naye sharing a video company eno bagita inlaw wandika wansi inlaw ogateke enyukuta co kitegeza company inlaw co company kistandika for International Lawyers and Councils kati mwada wefula bakola analysis muterere mbatereza esangibwa Istanbul twayogedde nabo okumala 3 hours ngajagala okujja okuba Facebook eno ngisanyewo yonna ngimaleyo mutandika okunoonya lumbuye address ya company eno gwayagala ogendayo ng'oli ttake esangibwa ku Sun Plaza Sun ng'omusana Sun Plaza Maslak abamanyi Maslak Bilim Soki number 5A Slayer 3 eno kodi yabwe 34398 Istanbul kyekitongole ekikolera abalooya mu ttake yonna ensi yonna ttake tambuza video nterera tambuza video nterera nabagamba njako ate sinaba kujja nkomawo njija kula omukaaga munatera okufuna lumbuye nani amuyina tambuza video ntandika kwata bayiro n'olupapula nkwena address otuukeyo posting eti nomani yatulimbye dabazina amatako mukwate mpola bombo clad rastaman seso wamwawe balenyo Dennis Sunday company bagita inlaw
Company esangibwa mu kibuga Istanbul. Ya International Lawyers and Councils esangibwa ku Sun Plaza Maslak. Bilim Soki SOK number 5A. Ye office ya number 5A Slayer. Obasalia SARIYER. Our code in Ebera 34 box code Ebera 34398 Istanbul. Lawyer Van de Mere. Yonga tunawa kugenda yo sokere ku polisi mukabuga kebaita Alanya. Bakaita Alanya ndo zakeka kabuga. Bakaita Alanya mu Istanbul police station. Lawyer kuba ku polisi ya Istanbul nga akutolu papula wandi kambina wanoona. Bijjude ngenda bibasomera. Nga tukube simu nga yogera nga tukuba ku reception nga bagamba nti do you have what we call a captain? Nga mugamba captain nga station commander kuba yibya amanyi wano. Nga mugamba okay let's give you one. Nga batwa omwami omu nga twogera naye. Sagala kwogera manyo olw'ensonga kiyamba abalabe bafata okusobola ofuna connection. Ebyagalo ina kujeno mu simu yange mu WhatsApp ne twogera. Nga tukontaktinga omwami omu wa police. Yabadde musajja mukaka munyo musajja na akabuga bakaita Alanya ndoza nga atunyonyola bulungi nyo nga lawyer atandika mubuuza mu lulimi olw'ekikomando nga mubuuza ku mwami gwe bayita Mustafa Damer nga mubuuza omwagaza ki a citizen of Turkey why you're calling from I'm a lawyer, I'm an advocate in South Africa, I'm calling from the High Court of Pretoria. Nechinchanyagalo confirming kubanga tulina omuntu eyakidnappingwa ba mkitundu ekyo ngera njagala kwa signinga omwami gwe bayita Mustafa Damel oba Damel uno wano nga abagamba nti njagala mwa signinga ku musango gumu ne we want to verify existence ye oba dala jali ng'omwami agamba nti omuntu yakwatibwa ngagula wo musango lawyer nga mugamba tetunaba olw'ensonga tubadde tufuna okubuzabuzibwa era n'okuba ntuite tuna information intuufu n'atubuuza yakwatibwa ddi ne mugamba kati naku ziringa 25 ngenda kuzomesa zijjuke ne mugamba nga 25 awo n'abagamba 25 days yawambibwa nga awambibwa abantu abatamanyikiddwa tetwagambye nti government oba kiki n'agamba abantu abatamanyikiddwa omwami omusike n'atugamba nti if you have a lawyer you can open a case or we can open for you a case at the police station here. Senga muba nga mwino omuntu abera wanitake yalize wano n'atulaba tugulewo case tulabike nga tumwa case number then agitwaliye royo yogomuyita mwami Mustafa Damir. Lawyer n'amugamba bwati nti tulina obuzibu tugezako kunoonyeza kumanya gano Mustafa Damir is a lawyer. N'atugamba mbadde simena kumanya nti ettake lawyer bamuyita avocati. Is it avocati? Ye lawyer avocati. Lawyer bamuyita avocati mutake. N'atugamba avocati Mustafa Damir. Yes, I know him. Mumpulirize bana Uganda. Omusajja ku polisi yalanya ne bamugamba nti n'atugamba nti avocati Mustafa Damir. I know him. N'atugamba muweze bulungi nnyo. N'atugamba nti if you don't trust him, agreement yonna gye mukola can be satisfied by the court prosecutor mu court. Endagaano yonna gye mukola naye can be satisfied by the prosecutor in the court of law in Turkey. Mumpulirize bulungi nnyo. Lwaki mumutya? Netugamba lawyer namga tumutya kubanga information tetufuna batugamba nti is not a good man but musajja nagamba no. Mustafa Damir, I know him. Kati mumpulize bulungi. Lawyer nakwata na dropping a sim. Tumuga tujja kudira dropping a sim. Lawyer nagenda ku kitongole kye bayita International Bar Association wandike ebintu bino. Njagala mubere bajulizi. Wandike ebintu bino muli baana bato muwoza munoonyereza. Nabagamba nja kujja ne bwino mwenna paka mufunye lumbuye tambuza video zene mu bikafulu. Ne tugenda kye bayita International Bar Association wandika gwa amanyi oluzungu agala okunoonyereza. Genda ku International Bar Association eri based in London. Abe London mukwate bayiro. Ngenda bawa cell phone number mwanguwe.
Kwata bayiro n'olupapula. Kwata bayiro n'olupapula. Kwata bayiro n'olupapula. Genda ku International Bar Association. Obakubire essimu yino lawyer jampadde mwanguwe. Bajita +44 2078 42 0090. Bali London. Njagala bawa na evidence namwe munonyereze. Kwate namba y'essimu. International Bar Association. Mabaina practitioner number ya lawyer. Magama mwina practitioner number ya lawyer. Bino byange nze mbyogera. Magama mwina practitioner number ya lawyer erange ni fake. Genda ku International Bar Association obakubire simu number +44 207842 0090. Ndandika video mwanguwe. Bali London. Wamaye bale nnyo biyinzika. International Bar Association. Owakubire simu. No bagamba nti ononyeza kuloya go bayita Mustafa Damer. Erinnya lyokali oyogera. Erero kali oyogera no bagambe ensita ketota wana nabinji. Omwami oyo akolera lawyer akolera munsi eyatake. Eranga lawyer amanyikiddwa nga ne police yettake emumanyi bulungi nnyo. Mpulirize bulungi ndeeta. Police yettake aina company bajita Avacat. Ndoza beba lawyer, Avacat chekeza lawyers, Avacat Mustafa Damir. We bali ndoza beba association ya we Avacat, bawita Avacat yeba lawyers. Kwa police atugamenti Vacat chekeza ba lawyers. E number jo ino kuberanda ni International Bar Association edi +44 2078420090. Genda okube ononze ku lawyer goyagadde. Otuveewo. Ebyange tebera bingi. Tugenda maaso. Now, tugenda ku conversation. Tugenda ku conversation. Eya Van de Merwe ne Mustafa Damer. Sharing a video. Tugenda ku conversation. Tugenda ku conversation. Eya Mustafa Damer ne Van de Merwe, a South African lawyer. Tamboza video. Nazene mpapulo olwalero. Bino byange byenjogera ne buli omwayi mutwalo mu kisogo okunoonyereza. Oba tukuvuga speed genda. Katuba tukuvuga speed Mustafa genda. Genda batakuwa feed olinga na amazi matako gati maseyiko. Sakala bina Uganda byesiri wazabina nye byobugambo gambo. Batuvuga speed oli wa mwalabu oswa kusemiti kumukeka nayo tuvuga speed na kuvuga speed. Mwalabu ya kuvuga speed akwetisa buloka bombo clat. Nakwo obugambo gambo bo tuvuga speed sembo sewe egende sewe bereremu se tuli mbintu bya magezi nyoli na jana ayogera obugambo gambo betisimu. Tiva mweti kama tafali Kampala ku myaka na musanvu cheti kama tafali. Kubanga ulya uli tuogera ya magezi tununya kuna muganda wa feti gendo ulabe batakuvuga speed. Video etandika. Tamboza video. Tandika.
ono sala agamye mbukaye tukiza mu feri naye lwaki ebintu atabitambuza tusomese ensi tabitambuza golaki togende ettaka erinnya ko gende ettaka nawo onoonyezeeko gwokozeewo nze na kyenkozeewo nteekayo fesi yange nenjiraga oli mu comment nkeera ku maca nenoonyeza tolina kyokoze otuddawo onyampa bunyampimiza onoonya lumbuye onoomujjawo opamira genda onoonye lumbuye ettake tugende maaso conversation ya Van der Merwe ni conversation yawe badde bweti ku lukomo lw'essimu simanyi kuwandiika Luganda naye nawandiise lawyer Van der Merwe na address ye ne cellphone number ye ne practitioner number ye na buli kimu ne namba ye simu na buli kimu ne koti mazza kolera zonna ziri wano wamanga nasaba omukulu ono okubako conversation yonna gye boogeramu omwami email n'agiddamu bulungi nnyo era ne batandika okwogera tambuza video namusaba okubanga amubuuza ku bikwata ku mwami ayitibwa Fred Lumbuye Kajubi, a Ugandan citizen who resides in Turkey. He was kidnapped by unknown assailants. Yatwaliwa, we are counting about 25 days now. Ngayagala okumanya oba ali aware of any information, any chikwatagane Lumbuye, oba aina omusango gonna ogwamukwasibwa okuleka nga agutambuzaako Mustafa Damer. Namugamba nina client wange wano ye muganda w'omwami oyo yawambibwa. Client gwenna ye muganda w'omwami oyo yawambibwa nenga twagala omuyambe kuba abadde asuubira okujja okusinkana mulabike nga mukwatagana mutambuze ku nsonga eno. Omwami oyo namudamu namugamba that I've received a lot of people and I've heard that my name is being blackmailed and Siona, as I am a fraudster, I'm committing crimes in my country. Ndi musajja mufere. Lawyer namugamba now kino kiri wakati wonange. Twagala otuyambe okunoonyereza ku mwami amanyibwanga Fred Lumbuye Kajubi. Era nga sobola okuwa details zizo nezimukwatako okuli ne passport yetu gina copy. Wamu nekifo wabadde asula singa obadde ng'okyetaaga okusobola okukwatagana n'abantu abamu. Lawyer namudamu namugamba nti nina wana abantu bangi abajja, but I don't want to comment on the issue. Sagala commentinga ku nsonga eno era sigenda kuddamu kugiyingiramu. Onamubuuza lwaki? Namugamba sijja kuddamu kuyingira mu nsonga ezo wadde okuzesembereza, but what I know, Lumbuye Fred, I'm aware that he's still in Turkey. And I was going to communicate with my agents, including the human rights activists, tulabikenga tumuleta mu koti batubulira omusango gwe bamuvunaana. Bw'obanga osobola kwatagana ne client wo mujje wano ettake njabawa address yange mujje munsisinkane. Ono namubuuza nti oyinza otuwa practitioner number yo otwe ne office address na buli kimu tulabe gye tukikwasaganyamu senga kibanga kisoboka. Omwami ono n'atuwa namba ya company gye sigenda bawa kubanga waliwo abayinza omucontacting era bemumanyi ne babako bamukyusa sijja bibawa. N'atuwa namba n'atuwa no office building wakolera n'atuwa ne Dr. Avil Mustafa ndoza ye muganda we. Dr. Avil Mustafa era naye lawyer Avil Mustafa ndoza naye lawyer namutua nagamba we can choose either okozesa ye oba okozesa muganda gwe bayita Avil Mustafa gemanya gawe ndoza Avil Mustafa. Nabuuza wano nabuuza mu Luzungu
osobola okujja ettake because I know you a lawyer osobola okujja ettake ne client wo ono namugamba tugenda kikwasaganya tulabe engeri ki tetuyinza okujjamu oba communicating naawe tulabike nga tunula omuntu oyo. All I wanted to know is just to confirm nti client wange byagamba nti oli fake bituufu oba si bituufu kubanga you never know, and that's why we've been communicating with a lot of associations in Turkey to make sure that you're a registered member of all those associations. Naye, I'm very glad and very happy to have communicated to you. The rest, I'll address my client and see a way forward. Thanks yours, Van de Mere, lawyer. Ota. Now, katiwuliriza. Tugenda maaso. Tugenda maaso. Sagala munna Uganda. Pretty simanyi usina. Waina manyage chiwarabu. Bambi we mandi kusonga kulu. Mare na kubuloki nga na uli mwana abuwala wegendereze. Wegendereze. Nabagamba ebintu mbijjemu olusago sage ebimu. Bijjemu olusago sago. Nchimaye mwapa manyo ku nkoma, mwesimu ze bikokoma bingi, mwanya nnyo obuugi mawogo omusiike, ensigo za fene, kata ofunye omukisa ogenzeko ettaka osimu de nyumba ofuna $8 ofunye ne social media Facebook osimu ya touch olabika otegeera nnyo. Please ebintu ebyo bijjemu omuzannyo. Bijjemu omuki? Bijjemu omuzannyo. Bijjemu omuki? Now, abantu abali kuno mwe najja mumpulize ebigambo ebyo byange ne lawyer wange nenga sira bagenda ku topic endala njagala ayagala okunchalenjinga nkiddamu genda mu kitongole kiri ttaka eky'abalooya bakiyita inloko ngabo gambe ekigambo inlo abeera ki mu Luganda inlo oyinza ba muganda wa mukazi wo ba inlo wange babijaba mu Luganda inlo muntu oluganda lwa mukazi wo ndoza bawo inlo kiri inloko company CO nga sinaba kutandika birala njabajjukiza awola batategedde gena mu company eri Turkey oginoonyerezeko bagita International Lawyers and Councils office bali ku Sun Plaza ekizimbe Maslak mwabale Turkey manyo biwandika Maslak Birim mwabale Turkey manyo kuandika ekigambo Birim Soki SOK Soki office yabwe eri number 5A ategera 5A bali Muslaya oba Slayer ye street Slayer oba Slayer SARIYER box number yabwe eri 34398 postal code 34398 Istanbul. Sagala kogera bingi. Naze kogana kalamu zesikwata kalamu mpandika nga nkoko muda nkwata bwente kalamu. Naye jabba menye emitime ne kalamu mwenna. Abantu bano genda ku office zaabwe otwale erinnya lya Mustafa Damir. Obagambe mufere ayagala tubako sente. Njagala ogendo okyogero jene evidence nga ne balua email bagikuwadde no baba sayininze ojo tugambe ebigambo bino. Njagala ogende ku International Lawyers ekyakye muyinza okukola lawyer kyagambye wa police kyagambye. Bobby, I am busy, Papa. Please go to mommy. I'm coming, Bobby. Bobby, I'm busy. Go to mommy, please, boy. Thank you, Daddy. Thank you. Thank you, Daddy. Go to mommy. I'm coming.
I am smoking. When I'm done smoking, I'm coming to you. Yeah, when I'm done smoking, I'm coming to you. Kati mumpulize bulungi. Mbanyonyola ebigambo bino. Walogera akamalo blocking agamba nti akasajja nti kadifendinga lawyer. Kino nkiddamu nze ndi mukunoonyereza ku lwaki lawyer yatuweebwa ate ne batugamba lawyer mufere. Kye ndi mukunoonyereza. Kati g'omusiru atalina magezi sojja kutegeera. Ndi ku lawyer yatuweebwa Bobe nyini na mane batugamba nti lawyer mufere. Kati g'omusiru tojja kutegeera nkiddamu. Wakayikwata touch screen wakatandika okulaba live video emyaka 5 emabega esimu ogisanze Istanbul ogisanze Canada ogisanze South Africa Zambia kati nawo oli awo fucho kutambuza video tambuza video kwata mpola sigala wanga weddemu ndeta bwino tambuza video Amaliba Mama Riva. Daddy. I'm coming. Please wait, Daddy. Please. Eh? Come say bye-bye. Come on, say bye-bye. Okay, I'm coming. Kale, video tena bakutandika bulungi etandika. Kutempa pula. Ngera basaba. Ekintu kiri kimu mumpulirize. Bana Uganda njaya mumpulize bintu bino. Ekibiina kya Nuupu si kye kyasonda ssente oba si kye kigenda okujja lumbuye gyali okumuzuula. Wabula ekibiina kya Nuupu kijjuddemu abantu abalinga ffe. Abamu kwabo nga basonda oba mukulembeze Kyagulanyi yasonda oba Lubongo yasonda oba Zaake yasonda oba ani yasonda nga yina wa Nuupu is a human being like you like me. Buli muntu yawayo ssente zo. Terera wanso terere. Ekibiina kya Nuupu se kigenda okujja lumbuye gyali. Wabula banna Uganda bagenda okujja lumbuye gyali. Banna Uganda basonda ssente. Kino ngera kyogera nga si kirumamu genda otulo wanso kirowoozeeko omalodde. Ekibiina kya Nuupu si kyasonda ssente but individuals basonda ssente. Nacho bwe kiba kyawayo ng'ekibiina era gwe zaakiwaziina. Njagala mukimanye nti bannayuganda mwasonda ssente nga ssente ze musonda si za kibiina kya Nuupu nti zigende ziyamba abantu obulwadde ziyambe ku ba MPs nedda. Bannayuganda bakwata ssente yabwe ey'ekinaku omwana ali ew'omuwalabu omusawo omuganda makanika e London ayoza toilet anyiga amasira ayoza abakadde n'akwata ssente ze n'aziwaayo. Mumpule bulungi si kibiina kya Nuupu kye kigenda okujja lumbuye gyali. Bannayuganda be beekolamu omulimu era nga bannayuganda abo mwe muli n'abo abakulembeze abali mu kibiina kya Nuupu n'abawagizi b'ekibiina kya Nuupu. So the money belongs to the people, the supporters and the followers and the loved ones of Lumbuye Fred Kajubi. Sente teziri konti omulwadde wa Nuupu gundi yakutusa okugula mmotoka ya Nuupu ekutuse. No. Sente za mwana ali ebuwalabu ayoza toyi. Sente za mwana akuba buloka. Sente za Munnayuganda atunda amayuni.
Muntega bulungi. Ondekera. Kwata mpola. Ndekera. Now, mumpulize bulungi nnyo. Njagala nze nga Norman tugenda kulonda abantu aba. Kuba sente ezo nyingi bakugamba nti abe London balina gye baziteeka. Abe Uganda balina namba ko baziteeka. Ni mu America balina namba ko baziteeka. Ne Istanbul balina go baziwa. Ne Spain ne Russia. Simanyi ne Italy buli omu sente tewali amanyi we ziri. Now listen to me. Tugenda kwekolamu omulimu fa abawagizi balumbuye mikwano gyalumbuye abawagira ekibiina kyaffe kya NUP abagala lumbuye byali asomesa njagala tukwate sente tulonda abantu aba ngenda babuulira abantu bano sente bana Uganda kino nkiddamu nno mumpulirize kankidde mu bulungi temunkotinga obubi ekibiina kya NUP n'obukulembeze bwakyo si bwe bugenda okujja lumbuye gyali wabula abantu abakola ekibiina kya NUP bantu nga gwe yasonda sente era nabo bateekayo akasente kaabwe 10, 2 ne Kyagulanyi yateekayo omutwalo gwe nani n'ateekayo era si kibiina kya NUP kyekyasonda sente bannayuganda basonda ki sente njagala sente ezo tulonda abantu aba nga kwe kuli omwami Kabuye Boston n'omukyala gwe bayita Nina Bukirwa abantu aba tokemba bulire kiddako tugende kulumbuye beba kugamba te emitwalo 7 n'ekitundu Nina Bukirwa alina emitwalo 3 Kabuye Boston alina emitwalo 410 awo nga tusimbula tugende maaso ekibiina kya NUP tekigenda kukulaga lumbuye tekigenda mu kunoonyeza wabula abantu fa abantu bannayuganda bawagira obukulembeze bwa NUP abagala enkyukakyuka fa abantu fe tukola ekibiina kya NUP fe tunoonyani njagala sente nze nominati nze abantu aba benesiga mu nsi omukyala gwe bayita Nina Bukirwa kyangu nnyo okugulawo account sente zo ne zigendako within a minute gye bayita trust so gigulawo trust account within a minute nawe noogigulawo njagala sente mbagambe sente zile Germany we Germany yamanyi yaziteeka wa coordinator owe China naye akugamba naziwa gundi owe gundi agamba tugamba 710 gulwa bakugamba America simimbu ani alina byona azina sente zigende mu bantu aba Nina Bukirwa ne Kabuye Boston buli omu ne bazigabana nti emitwalo 7 giri meka ne 7 tona ina 3 kitundu mu 5 none 3 kitundu mu 5 je emitwalo 7 mu 10 ezasondebwa ne ziggwayo zigende mu bantu aba tutandika olutalo lwa lumbuye byange mbimaze nze maze ola oyawayo milioni 3 n'ekitundu sente ezo kuva n'olwaleero tuzimanye nti ziri mu bantu aba nze noonyera abantu aba nonze omukyala gwe bayita Nina Bukirwa ne Kabuye Boston be bantu bemwina okwesiga mu struggle eno ku kigambo kya sente Kabuye Boston ne Nina Bukirwa nga bakutte emitwalo 3 kitundu mu meka mu 5 3 kitundu mu 5 kasita mumanya nti emitwalo 7 mu 10 giri mu mikono gy'abantu babiri kubanga gyo tejetagisa coordinator wa NUP kino kintu kya bannayuganda mwerondo omuntu gwe mwesiga tekyetagisa NUP kutandika gamba ate NUP yali ya sente simbu ate Kyagulanyi tatufuddeeko biki mwebereremu kino ekintu kyaffe bannayuganda sente ezasondebwa munnayuganda apama ku nkoma munnayuganda ali omuwalabu amukuba ettako munnayuganda ali mu Bulaya yanyiga amasira munnayuganda ali South Africa akuba ensaasi ng'asonda sente muzikwasa abantu aba tubeere ku mulama naye kati tewali mulama nze mbatwale tugende walumbuye ngenda kwabya abantu ntandika mpola mpola
mujja kumuleta je mwamwisa sibatwala jalimba twale waba bali mu lukwero mutwale bajjo balagaji ba mutwala Ebe mu malozi bakwasa kabuye Boston ngazina ngamala mwe naba na Uganda ngenda kukola live mbateke mu company je bayita Inilo bajita Inilo company ino bajita Inilo Co International Lawyers and Councils anayagala ngali take jogende take oberewo bakuteke ku Skype bana Uganda bakolabe wano live mugende ebisigadde mubirekere bo bage muse investigator genda kuyita wa wololo ate simanyi wali lawyer ali ku musango nabagamba bana Uganda wanakola live nembagamba waliwo ekyale meso okuzula lumbe eji ali mu lunaku lumu ne mutandiko gamba atayina gwawalana atayina gwakola bwati era bannange agundi akoze nnyo bannange twebaza gundi bannange mebale nnyo gundi bannange gundi ali bwati muli biralu government neseka negala abanna bine bisu era bannange gundi atambudde bannange gundi akoze bwati bannange ageza gundi bannange nadda page ya gundi esomesa era bannange byeyogera bituufu akati bannange lumbi aluwa muina nnyo walala talking too much without action does not make sense ama nenyokedde zenenyokedde them if you bring money put money on the table my brothers and sisters me I tell you where to go benala bayategeera nga mukwasa van demere nga mutambuza ekintu sina bayategeera ebyo muteka abantu mu theory ABCDGFG emyezi gigenda lumbu yamala emyezi 2 3 4 5 ngo yagenze simanya ali kusimanya ali ankura kilometers 3 kwembase simanya katufuneyo simanya group y'abantu ejettake simanya bikino na obaba takishiba mafia obaba kinze mbagambye bana Uganda mwasonda sente mitwalo 710 ekiro kyolwalero bwe tubaddala nga tuli ba mazima njagala girabike bwe kibanga ddala tuli ba mazima olwalero luno njagala obe ekyoto ani bakolera live nga bagamba mitwalo 710 jikwasi esatu kitundu jikwasibwa kabunye Boston esatu kakaga jikwasibwa nina bukirwa abantu abo mukazi nina bukirwa ne kabunye Boston abantu aba nze benonze abasibo baba wakanya nawe ronda yababo nze byange byampapula zina bagamba sijja wano kubalimba biro busebu views 200 muri kuno mulaba what does it mean ndi wanenjale numa akasigala kaweddewo sina nazigula sigala ndi mwavu abana bagala amatambu no mani ayina abantu 200 does it pay me I don't get any money no would answer combo people they get paid senga sele komukaga ku Facebook akola kuli nabera kuli sawa namba ayina abantu bameka muyawe wasiza no mukaze embaga nesimu ya muwasiza kusereza muhozi za musala gwa Museveni mutegera simple like that mwogera nnyo ne wona okwata olupapula no kola kamera nga yeggula bweti bana Uganda balabe no balaga omuzimu gwa nancha kakati wano lumbuye wano wetu mujjanze mbagambye ekitufu kyendiko bobo ina ene challenge joleta kuloyo yogo mwito omufere girete kubanza I don't have a problem osanga nawe ina byononyereza no problem nenze ngugambye nze ni musajja mugezi siko sabino bya walala bya Facebook nze manya wo okulaga nembaleka ne mwogera even if you can draw omuzungu kiyakola okubba abaddugavu yali kubasomesa kubalaga theory nabajjako common sense thinking knowledge nabateka mu kyabayita intellectual poverty natandiko ba controllinga now he brought the elites abo bala babali mu kumagezi who can master his tricks how you operate to oppress the majority now aleta nababatekamu tuvula babalekamu bwakabaka nanga wangale nga mumuli kumvunza zibaluba mutundule ebikwanso halaka wangale bane wali gwa wendigwa mwe bazika mu mbugo ye bamuzika mu kesi kaka wangale nanga kwatakabaka banakwa bamulumbye bamukutte bamukubye emigo bamugobye empoma muduse misinde era wali gwa wendigwa bulange mengo bajocheza mugenze mwebase wali gwa wendigwa etakabali bamuli mayumba mwebase wali gwa wendigwa banango buganda ngate butuyambye banange batubaka ettaka wali gwa wendigwa bamulese mulwadde era ne bamala bamukwa
kwatako ngvire era kabaka lwachagenze wa Museveni lwachagenda yo kabaka taina genda wa dictator agenze yo wali gwa wendigwa kati kabaka bamuwamba wali gwa wendigwa mwakola wo batu baketa kakatwagala amajambia era gwe kogeza noja salimu salali mukuba takalya fe simanyali bali mukuba fe tubaganda era jambia kanjwagale abana fe banali awa enimiro bazitwala era banange obuganda ngate butuyambye wali gwa wendigwa yali nyenyonyi yagenze nawe wali gwa wendigwa ali mudwalio nawe oli mulwadde wali gwa wendigwa ani awambe nyumba ye wali gwa wendigwa omuzungu we bateeka That was the only way to overpower the black empowerment, is to manipulate them and make sure that ojamu beriti abategera basobola okunyegereza zine embwe sigadde zamanyira amafumu zamanyira ngome ngande zamanyira kwesiba ebideya zisigale eri nga zikwekweya zipama ku nkoma fene tuvuge ekintu kyaffe basigaze economy kati mwe mulima ne muleta mu economy yawe ne mugane mulime ennyanya ne muleta mu economy yawe ne mulimo obutungulu ne muleta mu economy yawe mujja mu esibye embugo bo bambala masuti obayita boss. Hello boss, good morning. I've got tomato and onion. Me, I work in Nakasongola. I've got a farm of orange. How much? Kilo jitunda mmeka ngagamba kilo ngena kuwa nusu bitano. That is very little. Make it to 5. No. We don't have a market these days. People, they don't buy. Angena kuwa mu bitano. Banange kilo zange 10 kati ompamu mmeka ndija kuwa mmeka 2 bitano. Simple logic to understand. Chovola bantu buli muntu yene efuda asomyeko ayagala nnyo kukolagana ne government kubanga mwabira. Buli muntu yene asomyeko takolagana na mwavu wa wansi. Omuntu yene asomyeko gwakulinyako bulinyi. Chovando mugaga bazimbe chikomera atekako ne sengenge abana bavu ababite bajane bamubba bavu mwabavu abawansa apa makunkoma mujja kumubba. Ambuza video Muntegera. That is how they manipulate you. Chovala mantu oli bajja ku drawing board munoza mutegera nnyo. Kati bwatuke Ankara Nove Ankara waliwo kilometers 3. N'abaana bane kibagenda genda yo wano waliyo obusajja ba NRM ba traininga babuza Uganda ba traininga bulinga 5 buli mu katundu kano kabayita alanya bujjudde buberano nga butambula kati bula munna Uganda wano yena agezako kwesaliza wano bwati kati obuzibu ntirumbuye ayinza okubanga ali wano oba wano ne kati okutuuka waliwo abanyampi bangi nnyo wano abanyampi ng'ejemezi gigenda mukaaga. Awe myezi nga gigenda mukaaga hali wano kati no point bibwe tujivaako tulina okufuna lawyer alabike nga contactira high court wane high court eno Museveni ayinamu agent we musajja bamuyita Fanville Quack ali wano mu kitundu kino kati lumbuye waliwo abasajja ba mafia abatake bamuwamba ku ransom naye nga bali desereza government. Kakati obuzibu loyo na ino kubasinkana alabike nga submitting a file ngamazo kugaya nabo olumuna Uganda ategedde. Olumuna Uganda ategedde. Hey, okuba omuntu awansi biwandike. Asome abere kuli asome. Azinga teke mu nsawe bajajjaffe.
baba ngo obupapula ne bazinga ne bateeka wano n'abukumira emyaka 10 bwamala okufane mu bibikula nga tibyalina makulu mga jajja signinga bikibi ngo ya signing endagano y'ettaka Chovula banaduli abanyumiza nnyo nti 19 endagano eyo endagano ya 1900 ettaka lya Buganda lyagabwe liti buchanga 1900 tobanga yo balabalitwa baliba 1900 1901 1902 1903 baliba balitwala kubanga okuva 1900 abasonze bajja bayingira ensi bazadde abana mbagana entamarages batuzala mudda bakoze eki taka lya Katonda buli ayagala alibeerako ne tubere nga tuli kuuma nga tubeerako mu bwenkanye nga tuli gabanira wamu tukolagana tuli ba Luganda kubanga afa yavaawo n'aleka wata abato betulina okulabirira nga babadde abalabirira kyova nti lezo tuko neighborhood watch mu nsi ezimu tulima nga tukolagana bulungi ntegera ne muna drawing a body ne muna kola live ne beraka abantu emitwalo 10 temujja kufuna lumbuye you must go nze jenva mukwate sente za muna Uganda mukwate sente za muna Uganda za sonda emitwalo 710 emitwalo 710 mukolera live nga mugamba nti kale sente tuziwadde Kabuye Boston emitwalo 3 n'ekitundu emitwalo 3 mukaka tujiwadde nina bukirwa sebo kulina buchwa zigendako kwa account ye oyo mukazi tajja kuzibba ne Kabuye Boston talina mutima gubba sente bana Uganda benesigaba abasigade ezo bazigandirayo mu naku 3 zambi maze na ye kulomukaga nzija nchadiginga nayenze kubye nonyereza kuloya byemba wadde buli alire simu mujina sali bawadde namba ya simu nga benga tebiriyo mutandika okunonyeza muyigo okunonyereza fe tunonyereza tetwasoma naye obwongo common sense is not common n'abantu bangi they do have common sense but they don't use it accordingly mugenda kumanya omuntu yagamba nti lumbuye wuno mwali mu nyumba mugenda kumanya omuntu amanya abantu be yaleeta okukwata lumbuye agenda baba bulya n'amanya my friend mwebereremu bamukyongera mu nekigenda mu nnaku 5 temujja kufuna lumbuye munonye sente za lumbuye emitwalo 7 n'ekitundu bemala okugifuna 7 n'ekitundu tukiriziganye sinze mbalondera nze noma ni suggestions nze suggestions sente tuzikwase nina bukirwa ne Kabuye Boston abantu aba lwa bagamba nti deposit omutwalo 10 n'ekitundu Kabuye Boston nga akujjayo bagamba nti I need to process this nyagala 15 za $, nina bukirwa nga azijjayo nga aziwayaringa send nga batwala send accountability weri nti wasigadde we 2 send zitambulirawo ebisigadde mu birekere baloya zenja batwala mu kifo ekituufu mamu manye biddako mugere these are non final byemba wadde buli omu kyasobola okugenda n'onoonyerezaako bannange mukole omulimu tufe mukuluma ngana mukole omulimu mbagambe ekibiina kya nupu nupu nga tayogedde ku Kyagulanyi si yegendo nupu erimu bantu nga mmwe kati fe abawagira change fe tusinga obungi okusinga bali abakulembeze be twasindiko tukiikirira kati fe abasinga obungi tukole omulimu naffe tukutwebereremu ontegera nze byokwekengera looya sinako buzibu nakyo nange okunonyeza ku looya kitegeza nange namwekengeramu era byennonyereza zino nti fayino mukyasa okunonyereza mubeera ttake mugende ekizimbe nkiba wadde office mugende mutuukeyo omusajja mumunonyerezeeko mugende mu office ekitongole ekikulya balooya bonna mu ttake bonna
Nensi yonna china offices bachita kikino kanti bawe bachita in-law mukimanyi nakibage in-law co ngabo gamba company CO in-law ngabo ganti mulamu wango ba in-law nenyukuta bili CO eyo company International Lawyers and Councils kisangibwa ku Sunny Plaza Maslaka abali taki mumanyi Maslaka Birimi chiri Birimi Soki chiri SOK office yabo number 5 Salia oba Salia box number yabo bwaga bawandikire ri 34398 postal code ya mukitundu Istanbul. Tegere mugende munonyereze ndegede sina gamba ko Juliet zawedde zisikwata sereza mu na Uganda kyova naganda okukola live ya lumbu yokusonda nasonda amabugo ga goloba watta goloba nengule kesi wabyeze kesi nengule ekimuli wabyeze amabugo nengule nendiko mulambo to accountability postmortem erwa nenga postmortem eri Uganda yatusedda olinga abuza postmortem nenga ateri Uganda nga file service ejina mungalo nga ne chairman wa NRL mutupi ajikutte mungalo ajina nga no mukazi wo mugenza ina postmortem yo mugenza olinga abuza twe postmortem o postmortem kitegeeza ki twe postmortem vina Uganda na byanga byoza twe postmortem zeno nganzire ne bali nenseka ngana babi na Uganda bibitegeeza ki kati oliba kwa postmortem ngerike kigamba nacho death otegera mu kicho botegedde mu nacho cause ne baga nti no omuntu yafudde nacho cause chicho botegedemu kwa postmortem ekugamba nti yafudde sas lyamukutte ku mukono gwa left ne liyitamu ne lyabyo omutima ne mumanya nti yafudde sas nde sas lyamukutte wano postmortem kyekulaga nti senga lyakutte wano teyalifudde nenge gye lyakutte ku mutima kyekyamulete okufa lyabizo omusuwa postmortem tena kyekulaga oli accident bwe mukuba emotoka ne mutomera ne bakulaga postmortem ebere kulaga nti yabadde atamidde olira n'atufuna accident yakubyewo omutwe n'ayasa scalp oba yakubyewo side eno n'akuba eardrum kyovula batagenda kuddamu kuwulira eardrum yajasiza ndege nze byalo ya wamwe mga swero ya tatulaga bifana nyi simeta kola chinza I don't know tombuze ebyo nze binonyereza ko bilala nnyo nze mbagambye mukwate sente zibere mikono ja kasamuzira bako nga mukoma wa munebaza sente zigene mbantu ba mikono eji ezile taxi wiring bazigene wanina bukirwa zigende wakabuye Boston kabuye Boston azivalenti ne mitwalo 3 mu ekitundu nenna bukirwa kugambe nine mitwalo 3 n'ekimuka kaga sesa wama am calling oli mutufu nya address yeyo mugende ku kizimbe ekyo Maslak Sun Plaza bilimu ama webale nyo yamanye biwandika tegera ngambe no money I'll pay for you cost to come to Turkey. I don't need anyone to pay my cost to come to Turkey. Nabadde ngenda kujja Turkey to kanjibabulire. Waliwo abakimanyi nti nabadde nzija. Naye na cancel nze jjo. Waliwo abakimanyi mwete mumanyi naye waliwo abamanyi nabadde nzija. Na cancel nze jjo nze nabadde nzija Turkey. Kuliko kuna abalika abamanyi no money yabadde ajja. Nade nsimbula 5 ez'olwaleero. Nakubera Turkey today. Na cancel nze. Ebyange simalaga byogera wano. Na cancel nze olw'ensonga zange. Kakati seta kagenda Turkey. Nsobola okunonyereza kulumbuye n'ekyamutuukako nga ndi wano South Africa. Nze mbabulidde. Munonye sente. Muzikwasa abantu aba. Mulyoke mubeere ku mulamwa naye kati temuli ku mulamwa. Aisha Ntango bijja wanti loya mufere.
Oyinawo evidence ngeno jenina. Oyinawo evidence ngeno jenina. Nja kumanya nja kuyiga Aisha Ntango inayo evidence yonna oba wagenze ku screen board ne bakusomesa ntiro ya mufere. Aisha Ntanga njagala kumanya oli ku social media Facebook byo ulentiro ya mufere nganze wembi ulira no bero ko ne bakusomesa mufere oba inawo evidence nti wabade taki no printinga no gena mu system no mu printinga ne bagamba yabba abantu akola bwati. I don't know, I just want to know. Simanyinze nze njagala nyo evidence nti twagenze mu court y'ettake ne batu printing lo lupapula ne batu gamba yo lawyer taliyo, simple like that, but since then there is no evidence. Obere ote munsinga toyina CID gomanyi, obere nga toyina wa constable police, muna ba police mudduka mayumba muloza muri Uganda. Nze no mano walo police ayinza okunzirusa kabere mu kabulu nga muwanvu akomeri. Waliwe court je tukana manga matoyingira mbe court etu denze no mani. Nzugwa muguzirujire nitwaye jagala okutu. Mubera muta munsinga temuli comfortable. Kye kibale meseza. Kubanga nze ndoma ne bakwata mu na Uganda wano ne bangamba amukwatide hiribulo mba manyi buli wa police aina connection yo muntu oyo mba manyi okubuuza mba manyi okukwatagana ne oli aba police abafere nga boy no bakwanake mikwano balinga bagezi nnyo bajja kuwa information wali aba police ngoyagala okutta omuntu bonga badiringa nga bajja mukutira bajja kosaba sajja bali aba police ngoyagala emundu bajja kufunira wali aba police ngoyagala obutuuze bajja kubuli ekyo kola wali aba police ngoyagala ebintu bitambule bulungi mu kitundu woli ngoli mubbi ngojja kusoba bakwanako mukwano bere ngoli mubbi bulungi wali aba police bonga ne bozo omusango fayiro bajijjayo wali aba police nga bamanyi buli mulamuzi bamanyi buli mwino okubeera bana Uganda nga muli connected. Segera gobero to mu kitundu ngane police commissioner to manyi, police commander to manyi, sergeant to baba constable to manyi abera ku station, receptionist to police to manyi. Ogenda yo gulewo musango kole kiti wali agenda kukuba migo. Lawyer mufere mwagenda ko mu judicial system ne mutuka yo wa muri kubine bya online mbugulinga wano gugulinga yebo gugulinga inayo musango kimutuwe print out. Ulia nono viviravu mwatugamba lawyer mufere. Si mufere okay mbade nga mufere viviravu nkutegedde. Achegera. Nze sifayo. Oba lawyer ali mudiru ne sipapa nga bagala kuba bana Uganda ekyo nange sikiwakanira. Neze kyempaka na kiri kimu nti company yabwe yabaloya mutake mumanyi. Polisi ettake mukatundu ke bayita alanye mumanyi. Kachoga ba polisi ettake omusajja ono yageze buli police station nga bagamba nti bakubande simu bagambe mumanyi. Bakube simu bagambe bamanyi. Bakube simu bagaye mumanyi. Yategedde ata ntugenda kukube simu katundu ako. Era bana Uganda kamba somese ekintu waliwo agamba nti bagala sente ndaga bagamba nti ekibi nti mu Uganda temulabanga ku baloya kumu abayina baloya mu Uganda oli 0.1% abayina ekigambo kye loya mu Uganda abategera ekigambo kye bayita loya even bali 0.1% amaye ekigambo loya kabera abo berita abayina sente amala kufuna musango nanonya loya kati mumpulirize lawyer yenna asobola kusaba sente to start proceeding with the case. Nagamba nze njagala emitwalo 47. Olira bobole mito kugulawo musango ku police
me as a lawyer will go open a case on your behalf. Njagena nzigulo case number ndifune ntandika okunoonyereza. Asobola kikola. Oba osobola okugulawo omusango ku police. N'ogende wa lawyer. Neba tuba tubuleminga nti lawyer mufere. Mwabettake case number eruwa. Mwabettake case number eruwa. Where's the case number? Omusango gulu ogw'omuntu eyabula tiguguno enamba yino. Kubanga temweza jikweka mu Museveni talina kugiraba. Museveni bwayagala okugimanya. Interpol kuba bukumi take ne government we need this case number or afraid what, but they can provide it. Take cannot deny to access to that case number. Teza jidira yinga muntu. Teinza. Kabere lawyer wo mu America nga akubye take they cannot deny him the case number. Kabere lawyer nga mupunjani mu India era wakube take ngano ya case bajimuwa. Even the investigating officer ajamufuna. Ate bakulimba ndi investigating officer walumbuye ayinzo gano okwogera ne Museveni ku simu. Don't fool yourselves. Ayinzo okwogera naye na uli Museveni bya mugamba wa muhozi. Namanya nti bano bagala kutta musajja ono. Gwe mulimu gwa investigator. Sente muzikwasa abantu babiri tutandika omulimu. Mumanyi bana Uganda mwasonda sente zammwe ziruwa. Ziruwa. Sente ziruwa. Zisula ngako muntu anawunsinga nti sente zina bwenti. Abo mu America baziteekawa, abe Turkey baziteekawa, abe Canada baziteekawa, abe Mumba buli muzikunganye zibere mu kifo kimu, mu bifo bibiri nina bukirwa ne kabuye Boston. Simple like that. Anzize lero. Wamagenda mu company lawyer, avocati lawyers, avocati Mustafa lawyer company baje avocati oba omusika atugambye avocati oba avocati ndo zakitegeza lawyer. So wano company tebagituwadde company ya Mustafa Damir bamumanyi bo bamuyita avocati ndo zataki lawyer muyita avocati ndo zakitegeza lawyer. I don't know. Baloya beyita avukati ndoza checho. Zembabulide. Kakati loya wabera nga mufere, omusikala akugamba nti loya ngo mwa sente, ayinzo genda na gatako stamp ya prostitute we court. Na ajigatako ku slip jaba akuwadde. The prostitute ayinzo kubeerawo nga loya wa mazima nagamba no problem, we can go to, you want to go to the high court with us fight. Ne mugenda mu court. Neba kola chi nebateka author na ateka ko prostitute accused box stamping ako na akona ko ba mu court. Andegede nenga sibaga nti ebyange biri final mwongere okunoonyereza mbawade details zo na mwongere okunoonyereza. Nenga sente ya omaweziri sene mbagami muziwe kabuye Boston ze muntu gwe nesiga muziwe nina bukirwa tumanye nti banange banayogana basonda sente nina bukirwa gamba azina mitwale 3 n'ekitundu eja $, nola ine mitwale 3 mukakaga eja $. Tumanye basibude
yange mbimaze mbere bulungi mukama abakume era mukama mumwe kwase nnyo bananga akyatuwadde obulamu okulaka nga tukyassa Lokechi yagenze n'abalala bagenze nabo banywedemu omusayi nabagenze nabo n'abantu bagamba rest in peace. You cannot rest in peace. Ukudanga katonda taliyo matufu katonda bataliyo. You can rest in peace. Ne katonda nga jali, you can't rest in peace. King Fiki agambe sente wezi want life want proof of life simple. Sente ziriwa muzikwasa abantu olo mutandike ekyaloya tumanye zirulidda waziriwa muzikwasa abantu kabuye Boston ze sizagala size gomba. I don't want to see it. Namwe mubereko ku live munga bagamba sente zizino kabuye Boston azibala agambi yafunye ne gundi yafunye tumayenti ziri nekati esende ziri envandime esende ziri ebukunyanja esende ziri ebulundanku esende ziri ebuvanyuma esende ziri ebulya mandwa esende ziri kasenye esende ziri rweza esende ziri ebuvatako. Where is the money? Chapters leadership ya ino zikwa bage chapter lumbuyo mujayo banayuganda basonda mu chapter baba basonda nga bo bantu. What are you talking about? Seka sende zigambi want sende ziri mu NUP office. Ntia sende ba coordinator basindika mu NUP era NUP kasa sende zina, no problem with that. No problem with that. Now wacha kubera musanyufu nga Kyagulanyi agamba obanga spokesperson aganti banange abogera kusendeza lumbuye weziri emtwa musatwa. What we need is to find the right procedures to go through okwanga tufuna right information, right lawyer to deal with this case. Then awonze nja bavuga tugere maso nenga abantu abawamba lumbuye bana Uganda bali ttake. Abantu abawamba lumbuye nga badiringa amane government ya president Yoweri Kaguta Museveni nzija leta video omweka ali obuziga lumbu ya aluwa bananga aluwa mweka ali obuziga buno bwenfudu obwenkolobe era lumbu ya aluwa mwe muri bafala bana Uganda bumweka ali obuziga bananga tetumanjali mukama atuyambe bananga yako ngabo tweba kamuntu kongoza bigere mugira muti NUP chapter in various countries. Maybe na Uganda vino. China mwabali mu chapters kati mbulira chapter ya China aziteekawa waliyo mmeka nyamba akombade simanyi waliyo mmeka obe Zambia kuba Zambia waliyo people power waliyo ba NUP je bali bayitirivu Zambia wavayo mmeka Zambia wavayo meka mungana ngensawa kumanya mbuliramu China agambye ali mu America njogete uliriza kati America onangambe ntiza feziri mu America chapter ze mu America mu America mu ina musanvulu 10
Kwa goli mu America olai ko manyine bife China. Mu America ina musanvu 10. America masonda musanvu 10 ogwa dola. Kinyagala okumanya. China. Aberanda niwe basonda basindika mu chapter yo mu America muzina onzo you can address the nation. Kwa tezina kwekebwa. Mwina omeka. Kubanga engeri jo government yogera with evidence kitegeza nezo mu America ozimanyi eze London ozimanyi. London wali omeka. Mbulia kale mbulia Zambia wali omeka. Oleka bonno bamanye Zambia wali omeka. China munange China. China bobo gamba China boberanga ogamba China uliriza. China bobero ogamba nte zamwe ziri mu America. Yogera kuzamwe ziri mu America sina kubuza sene za America. Nze mbuze mtwalo musanvu mu 10. Bobo ngamba mu chaputa South Africa za nazirina. Hey! Ow, yay! My boys. Hello, my boys. You look very smart. Ninja bangambala, ninja. Yes, ninjas. What? Yes, I'm coming. What? Yeah. Whoa. Yes, Papa, I'm coming, madam. Mwera bulungi mukama abakume. Mukama abakume. Mubere bulungi. Mwebereremu. Wama webale nnyo Shivani. Twasigaza twogera nnyo. Twogera nnyo. Wama Amanda webale kyogera. Kati go bongamba mbu virus states, sime virus. Kati bakugamba nti azina yagudde kabenje. Mboka nti azina jo yabadde emisango gye bamulya naswaka emitwale naye ne yeta asado. Mpola. I don't have a problem with anybody, but what I'm saying is Zaidi Ali, my brother. How is Zaidi? Long time, Ibrahim. See you, brother man. Wow, one. Segera. Mundeke ngene nonyo kusigala ndi bubi. Mubere bulungi. Zaidi, my brother, big up. Saga kulizoninga n'abantu kuba bwe nalizoninga tebajja kumpita omukyama. Abantu abamu entegera abwe enfuuli ajja kugamba ate nno mani yatwefuulidde. Segede. Abantu be Uganda entegera abwe njimanyi omala bavuma naye saa kuvuma muntu. My ninjas, I'm coming, my near. Let's go eat food. I'm hungry.
kati China agambu to attending us diaspora meetings na wane South Africa mwajao ngasi jimanye ya mwaji wa Zambia mwaji attending rawa bugamba diaspora talk about the whole diaspora wa mwa attending ya mu America ye Chicago waliyo Florida waliyo gunde ruwa yona